kulumisiza kuna joli kansubi oli buluji njiba leke emirimu obulamu bugamba butya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh emirimu kansubi nti kitambula bulungi yona jo wangalira joli lero nzizo kukulabula gwe wenna ali mu nteekateeka y'okuzimba nga obukakafu w'ogenda okuzimba ennyumba tobulina vidiyo gy'obudde ofunemu ekyokuyiga tokeranga ku makya n'ozimba ennyumba ku ttaka eri ewammwe eri awaka erya famire ennyumba eno olowooza nti ebeera yiyo mwannyinaze ennyumba teba yiyo muganda wange ennyumba teba yiyo nga bw'oli nti ennyumba wazimba eya famire ebeera ya famire obuvunaanyizibwa buli mu kuzimba n'ogizimba n'eggwa awo obukoma ebisigadde byonna ebikwatagana ku nnyumba eyo bibeera bya famire nkiddamu tokeeranga ku makya n'ozimba ennyumba awaka ku ttaka eryammwe oba erya taatawo oba maamawo nga lyawaka lyammwe n'olowooza nti ennyumba yiyo waliwo ka vidiyo ke nalaba nga mwana muwala agoba taatawe mu nnyumba ng'agamba nti ennyumba eyo yagizimba naye ng'ennyumba yagizimba ku ttaka lya taatawe nkiddamu nkiggumiza muganda wange akasente gy'okajja wala nnyo zimba ennyumba sikugaana kuzimba nnyumba ya famire sikugaana kuzimba ky'oyagala naye gizimbe ng'omanyi nti ogizimbidde mwenna togiyinaako matteeka tosobola gigobamu muntu n'omu ennyumba eyo mu kugizimba gw'oba ozimba ng'omanyi nti ozimba kikyo oluusi bayinza okuba bazaddewo baakugamba zimbako wali engeri gy'ogenze ku kyeyo zimbako wali ennyumba yo bw'abeera nga mulenzi asobola okukitwanirira asobola okuwasizaawo omukazi omulenzi n'ateekawo n'abaana naye bw'abeera muwala muganda wange yennyumba oba ogizimbidde bantu bo wegiba mizigo omwana omuwala anti abawala babajooga nnyo g'emazima omwana omuwala ebiseera ebisinga zino ennyumba bazibagobamu nga tembwe mwazizimba omuzadde wakera ku makya n'akugamba nti zimba wano bw'aba alina enkolagana ennungi naawe akikuteere mu buwandiike akugambe nti zimba wano ennyumba yo twawula ennyumba gy'ozimbye eyawaka egenda okubeeramu bazadde b'okusulamu n'ennyumba zino ezizimbibwa ez'emizigo kuba tulaba abantu bangi nnyo bambi abaana abali ku byeyo abazimba rentals mu byalo eyo naye nga bazizimba ku ttaka lya famire ku ttaka nti taata we yamuwa genda ozimbe wali n'amaliriza okuzimba bulungi ennyumba bw'ati baganda be ne bajja ne bagikaayanira oba oluusi n'omuzadde ennyininnyini okwekyanga ne bamuwa amagezi namugamba awotundawo n'atundawo n'akuleka mu bbanga nkukubiriza beera omuntu omugezi beera omugumiikiriza okuzimba kulungi nnyo naye ogenda kuzimba wa waliwo omwana omuwala yakeera ku makya n'azimba ennyumba n'agizimba ku sayidi y'omusajja n'agimaliriza bulungi olamala ogimaliriza obulungi ng'alowooza nti agenda kubeera n'omusajja oyo webatuuka okudda e Uganda omusajja famire n'emugamba mwana n'egamba omutabani waabwe nti oyo omuwala tetumwagala tetumusiimye naye ng'ate omuwala ataddeko contribution y'amaanyi ne musajja we okuzimba ennyumba eyo ku kiro gye babadde omusajja talina ssente ziddiza mwana muwala kiri alina okukola kiri kimu kwawukana na mwana muwala omuwala agenda ayiye ekintu ekirala n'omulenzi atandika obulamu obupya wano oba ozimbidde famire ya mulenzi kubanga wali wazimbye bubagamba tetwawaawo gwe na mukazi twawaawo gwe ennyumba nga bw'ogizimbye oyo omukazi tetumusiimye kino kikulaga bulazi nti neyazimba ennyumba gye yazimba bwe baamuwa okuzimba talinaawo buvunaanyizibwa kubanga omuntu oba wagula poloti yo ng'eri mu mannya go n'ozimba emabbali mu kitundu katugeze nga siwa mu waka teri muntu ayinza kujja kugobera mukazi gw'oyagala
yaga nti omukazi tumusimire tuwagala abeere mu nnyumba eyo. Naye bakugobera omuntu gw'oyagala lwakuba bakimanyi bwe wazimba si wawo. Era basobola okugamba nti ennyumba gijje oba oyagala mukazi wo oba ogaanye, jjawo ennyumba yo ogitwale. Mwannyinaze, nkimanyi abaana bawala kinomu mutalo kiffe esinga ennyo. Mwagala nnyo okuzimba ewammwe, naye oba ozimba ennyumba, zimba ng'ozimba ya famire yo. Katugeze ozimbyewo ennyumba ntonotono ya maama wo ne taata wo, bazadde bo. Naye togizimba nga ggwe ogamba nti eyo ennyumba yiyo. Era bw'omaliriza okuzimba ennyumba eyo, boyzi kwota z'ogamba z'ogenda okuteekawo si zizo, wabula za famire. Bw'oba olina obusobozi ng'olina obugumiikiriza, kola bw'oti. Ng'okiwulira mutima gwo oyagala kuzimba, bw'oba osobodde okuzimba oba bazadde bo bakwasizaako n'ogituusa w'ogituusa, naawe yiiyayo akasente onoonye w'ogula emabbali, onoonye w'ogula poloti emabbali, nti naawe osobole okuteekamu ennyumba eyiyo. Kubanga awaka ewammwe togenda kwetaayizaawo, togenda kwetaayizaawo wakaawo, yadde ennyumba gwe wali ezimba nedda. Era tosobola kugenda n'obagamba nti bannange eno nze nagizimba, mumugende mu mizigo giri boys quarter, nze nsulo mwene nnene. Kikubeera kizibu bagamba nti bannange nze njagala two double rooms, nze nazizimba, mumusigale mweno singles, mugende mu egateri, nedda. Era bw'onoosanga bali awo nga wali waka bayingidde bayingidde, tojja kubafulumya. Nkusaba osobola okugenda n'ogula poloti eyo, oluvannyuma lw'okukwasizaako bazadde bo kyonna ky'oba bakwasizaako, naawe n'otandika mpola mpola okuzimba. Olaba bagoba gwe nkugambye omwana omuwala ne bamugoba mu nnyumba, ne bamugamba ennyumba togenda gizimba, gisulamu yadde bo tebaagamba na kugamba nti yadde gwe wagizimba. Bo baali bamanyi nti muganda waabwe, mwannyinaabwe, mutabani waabwe ye yazimba ennyumba matiribona. Naye nga ssente zaavanga wa mukazi na musajja ne bagatta, nga bwemanyi nga mukwataganidde wamu, musobola okukola ekintu ekinene abantu ne beewuunya n'okwewuunya. Kati omuwala yagwawo ekigwo, avudde ku kyeyo, bali mu nteekateeka, amanyi bagenda kwanjula, kubanga omusajja yali amwagala bya ddala. Si kubuusabuusa, kubanga baava ku kyeyo nga bamaze n'okukola pulogulaamu zonna. Amaze okugamba ab'ewaabwe nti ndeeta musajja gwe ngenda kubeera naye, akansolinze addayo kutereera kubanga amanyi ennyumba gye badde kola ki, gye bazimbye ewedde. Nabwe bakamutema nti ennyumba oyo mukyala ffe tetumwagala, era muyiiyiza awalala w'ogenda omuteeka bw'oba owulira omwagala. Naye ffe nga famire wano awaka ewaffe tajja kutubeeramu. Kati gw'oba ogwe oyinza okuwakanya ebigambo bye nkugamba, oba gwe tokiwulirangako, tokirabangako bantu, olina jana gatandika okugamba nti wano bampaawo, wano maama wange yampaawo, wano taata wange yampaawo, naye nga baganda be bamugamba tulage obuwandiika obulaga nti baakuwaawo, abafamire ye bamugamba tulage obuwandiika obulaga nti baakuwaawo, oluusi nga bazadde be baafa dda, nga baamuwa mu makubo amatuufu, baamugamba zimbawo, kituufu nga baamuwa, baamugamba zimbawo, n'azimbawo n'ateekawo bizinensi ey'amaanyi, naye nga si wawe. Bwe tudda mu biwandiiko mu bituufu, mu butuufu si wawe, kubanga talina kiwandiiko yadde n'ekimu. Nkukubiriza, lwaki nkugamba bwe nti nkimanyi nti ssente ziva wala? Bannange ssente ziva wala, oba tozitadde wantu watuufu, oyinza okwejjusa lwaki wagenda ku kyeyo? Oyinza okubeera mu nnaku buli ssaawa n'ogamba naye nze nzaani? Lwaki buli kimu kituba kituuka ku ggwe? N'abantu bo nabo baba bakuvuddemu, n'olabanga bakuvuddemu. Bannange ebintu ebikwatagana ebyenfuna tobangako muntu yenna gwe weesiga. Tokola nsobi eyo, kinyoonyerezeeko. Ekikulu temusoma mawulire. Abantu abazimba mu bitundu nga bazimbye obubaga ebigambo ebawadde na mimwa nti zimba awo, ebiseera ebisinga bakaaba amaziga. Ekisooka osooka n'ozimba mu kifo
tekikulaakulanye, tekirimu nnyo bantu, oluusi muzimbe mu kyalo ewammwe, ebbanga liyiseewo, ekifo kikulaakulanye, oluusi otaddewo ne bizinensi, nga baganda bajja bakugamba, ennyumba wano we weefuga si wawo, waffe ffenna. Ate nga baba batuufu, wanga gwani gwe baba baweka. Omuzadde yenna bakugamba nti wano nkuwaddewo. Nga toli mu bintu bya kuzimba nnyumba ya famu, kugatugeze toli muntu bya kuzimba nnyumba ya muzaddewo na mama wo taatawo, oba muzaddewo. Wabula nga omuzadde akugamba nti wano nkuwaddewo zimbawo. Wetandikira awo naawe. Bijje mu kwogera obwogezi. Obizze mu buwandiike. Akyogere nti nze mpadde mutabani wange, nze mwami gundi mpadde muwala wange ettaka, ekitundu ku ttaka lyange, obugazi bwe buti ne bwe buti, lisaliza wano paka wano, ndi muwadde entegeera bulungi, era bano be bajulizi ababaddewo, n'abajulizi ne bateekako omukono. Kati awo ne bw'oyiwa tripu ya bbulooka ku ssaawa eyo yennyini, ne bw'osima omusingi ku ssaawa eyo yennyininnyini, ne bw'oteekamu amaduuka go ku ssaawa eyo yennyininnyini, ne bw'oteekamu rentals zo ku ssaawa eyo yennyininnyini, sikulinaako buzibu. Naye okubeera nga muli awo, muti mukuseka, munyumya, olina ky'omuwaddemu nange olina ky'omuguliddewo n'aseka, n'akugamba, muwala wange, wali n'osobola okuteekawo obuzigo bwo nga busatu. Nawe n'otandikira awo n'ofuna ojja school fees z'abaana. Ogamba, bannange omuzadde annyambye. Oba oli awo mukubiddeko ku ssimu wakajja ku kyeyo. N'akugamba, wano nno olaba kano ka space kano akali wano. Osobola oteekawo edduuka lyo, w'onooba okomyewo, otandike, ojja tandikira wano. N'ogamba, bannange omuzadde nga njagala. Kituufu aba akwagala era aba akuwadde ku mutima. Naye gwe wekka gwe mwana gw'alina. Kirowoozeeko ggwe naawe. Gwe wekka gwe mwana gw'alina. Ajja kubikuwa, ozimbewo ennyumba, ogimalirize, onoonye kapito, otuuke e Uganda baganda babalala. Bakugobawo n'okugobawo nga ne muzaddewo akyaliwo. Bakugobawo n'okugobawo nga ne muzaddewo akyaliwo. Nze nkukubiriza, era nkwagaliza, nkujjukiza, nti beera mugezi. Omuzadde bakugamba nti wano nkuwaddewo. Peni ya siringi 250. Gula ekitabo kya siringi 10 oba 2 oba 3 oba 10. Wandiika. Tebyetaagana kugenda wa chairmani. Wandiika. Abantu ababadde waawo. Kubanga ku ssaawa eyo waba akuwadde nga musanyufu. Bonna ababeerawo awo babeera bajulizi. Bonna ababeerawo tekuliko n'omwasi wala kugaana. Kubanga aba akikuwadde ku ssaawa nga musanyufu, mutima musanyufu. Buli gwa gamba nti kulendagaano tayinza nakugaana nakugaana nti kulendagaano lwakuba muli bagayaavu be bawa. Togenda ku kyeyo n'okola ssente zonna n'ozimala ng'ozimalira mu kuzimba nnyumba wantu nga tolinaawo bwannannyini. Ekikulu kya byonna, funa obwannannyini bwennyini ennyini obwenkomeredde ku ttaka awo bakuwadde, then oliko otandike okulikulaakulanya. Abawala bangi n'abalenzi bangi mwagala okugatta okuzimba amayumba n'abagala bammwe, naye ate era ebiseera ebimu ne mumala ne mufundikira nga mukaaba. Okugatta tekyandibadde kibi, naye bano abayingiramu, omuntu n'oba okusatu ayingiramu y'asinga okuleeta obuzibu, aba tamanyi wajumuvudde. Oli ajja n'akugamba, bannange oyo omukazi oba amunoonyako ki? Naye ng'ate n'ekirowoozo ekyatandika okugamba nti kuzimba. Oluusi omukazi yakusanga omaze okugula poloti n'omuyitiramu n'akkiriza, nga ye yakikuwa, nga ye yakuwa ne pulaani y'ennyumba. N'akugamba, nze ngenda kuzaala abaana bana oba bataano, tuzimbe ennyumba sayizi bweti, kisenge ky'abawala, kisenge ky'abalenzi, kisenge ky'abaki. N'atandika ne ku ssente ezasooka okuyiwa bulooka eyasooka nga ya contributinga. Kati essaawa zino ennyumba ewedde, abantu bo bakulaga nti nno omukazi mubi. Bo balaba kifaananyi kya mukazi, tebamanyi kiri kiri munda, tebamanyi biki byokulaganye naawe, tebamanyi muvudde wa. Kati wano omukazi bambi asigala mu bulumi ate nga naye kiba kimugwanidde, kubanga omunnanga ate yava e Uganda.
muna asonyi okuganda kiba kimugwanite negwe yava Uganda ngoze kukola kukyusa bulamu obwo otuuka otya ku kyeyo n'okola ekintu bwe kityo kale ploti ebeere yammwe babiri nga amannya ga babiri nze gundi ne gundi tuguze ploti nnyo okusingana munno ng'aguze abakazi mukikola nnyo nga mutomeza abasajja abali ku byeyo nina abakasajja ennaku zino nabo bakikola nnyo nga babiikalaavu ne babaggyako ssente zammwe ne bazikozesa bino ebintu bwe biti mubeere beegendereza tubeere beegendereza leero nzize kubalabula ng'era bulijjo ng'omuntu wammwe bulijjo nze mbabuulira ekituuka tekinaakutuukawo kireme kutuukako ojje onneebuuzeko timpa ku magezi aa nze amagezi nga kuwa tekinabatuukawo ine kesi wekituukirawo ng'oddayo buzi n'olaba vidiyo oba ojjukira bujjukiza ebigambo byange kale omusajja ono yagamba bwati ne munyooma naye ng'ate ekituufu kiri nti weetaaga okutandika okuzimba nga w'ogenda okuzimba wali mu mannya go mpozi ng'ozimba nnyumba y'abazadde bo naye okubanga ozimba nnyumba yiyo ku ttaka bazadde bo lye bakuwadde baba bayina okuwa obuwandiike obukakasa nti awo bakuwadde wawo weegendereze nga tonnabatandika kuzimba weegendereze nga tonnabatandika kuteekamu ssente zo subscribinga sharinga commentinga mweraba.